Entebbe Airport. Chitufu ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe kyatundibwa eri Abachina. Lwaki abasaabaze bangi abamisinga flights zaabwe ku kisaawe Entebbe? Oba lwaki abasaabaze bangi abalekebwa ennyonyi ku kisaawe Entebbe? Ekintu ekyo kirimu abakozi b'oku kisaawe Entebbe okunyigiriza abasaabaze? Oba obufere bwe bungi ku kisaawe Entebbe? Bwino wuno. Oyogera ebyamazima, osobola okusigala ku kigambo kyo, naye ate buli w'olimba kikwetaagisa ebigambo ebirala 10 okusobola okusigala ng'okyayimirizaawo obulimba bwabwo. Kati nno gw'ayagala amazima, weenywereze ku Edimizaaya, the source of truth with no intimidation. Atatisibwatisibwa. Entebbe Airport. Ono ye bwino omutuufu akwatagana ku kisaawe Entebbe. Ebigambo bingi byeboogera ku kisaawe Entebbe. Bannayuganda bangi beebuuza ebibuuzo bingi ebikwatagana ku Entebbe Airport. Bangi bagamba Entebbe Airport nti yagulibwa Abachina. Ate abamu ne bagamba obufere obujjudde ku kisaawe Entebbe kye kiviirako bannayuganda okumisinga flights zaabwe ne bagwa mu loosi. Naye njagala olwaleero mutegeere ekituufu. Edimizaaya nabadde Entebbe, natuukira Entebbe era nayise Entebbe okukomawo e Sweden. Njagala mutegeere era obikkule amatuugo. Ekisaawe ky'ennyonyi eky'Entebbe tekyatundibwako era tekitundibwangako. Ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe kya bannayuganda era kiddukanyizibwa bannayuganda. Ebigambo byonna bye tulaba ne batuuka n'okukola zi Photoshop ne bateekako simanyi China Entebbe International Airport bya bulimba. Edimizaaya, nava wano Sweden ne ntuuka ku kisaawe Entebbe ne nnoonya ekigambo China Entebbe International Airport ne kimbula. Era ekyamazima kiri nti oyo yali Photoshop. Bw'otuuka ku kisaawe Entebbe, ebyo bye baatulimbanga mbu simanyi kuliko abakozi Abachina ne bannayuganda bya bulimba. Abakozi bonna abakola ku Entebbe International Airport bannayuganda. Abo abalimu abagwira beba abaleeteddwa kampuni z'ennyonyi ezo zikozesa ekisaawe ky'Entebbe nga bwe kiri mu nsi endala zonna. Naye nga abakozi abakola emirimu gyonna egisigadde bannayuganda, okuviira ddala kubeera abakola ku minzaani, abatukebera travel documents, abakola ku bya tiketi zaffe, abalongoosa ennyonyi, abasawo, security, bonna bannayuganda. Edimizaaya, kyantwalira essaawa zonna ze namala ku kisaawe Entebbe nga noonyandawo oba waliwo omuntu yenna akolako nga mu China obanga wakkale ezo, wallahi ya Mungu taliyo. Omuntu kirungi nnyo oyogera amazima wadde nga amazima oluusi galuma. Ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe tekitundibwangako, Abachina tebakigulangako, kiddukanyizibwa bannayuganda, emirimu gyonna gikolebwa bannayuganda. Ekyo nkimaze. Lwaki bannayuganda bangi ba travelers bamisinga flights zaabwe ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe? Waliwo obufere bungi oba abakozi b'oku kisaawe be bali incompetent? Bannayuganda, njagala mukkirize mugaane. Ekyamazima, abakozi b'oku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe tebalina mukono mu kintu kyonna oba ku musaabaze yenna
okumulemesa ennyonyi. Mmanyi nti kino kiruma. Na ddala eri gwe munnayuganda ayali amisinzeeko ennyonyi yo ku kisaawe Entebbe. Ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe n'abakozi baakyo tebalina mukono gwonna eri ku musaabaze amisinze flight ye. Ekyo njagala mukitegeere. Ensonga ezimisingisa omusaabaze flight ze zino ennyonyi n'ekuleka. 1. Ng'otuuse mu budde nga bamaze okuggalawo check-ini nga bwe kiri mu nsi yonna. Trust me, ennyonyi egenda kukuleka. Naye olw'okuba ng'omanyi nti n'oli wammwe Uganda, bwe bakugamba nti tumaze okucheckinga ini ennyonyi togenda kutambula, olwo ng'ogamba nti bakuyisizza bubi. Naye ng'ekyamazima kiri nti ye gwe abeera atuuse ku kisaawe mu budde obukyamu. Obeera otuuse leeti. Kati ogwo omusango oguteeka otya ku bakozi oba ku management ey'ekisaawe Entebbe? Bubeera bunafu bwo, igwe travola. Ensonga endala, abantu bangi tujja ku kisaawe eky'Entebbe ng'ebiwandiiko byaffe tebimala. Abamu babafera ne babawa visa ez'ebicupuli ze bakoledde ku Nasa Road. Oli n'akuwa passport nga mulimu visa, gwe n'ogula tiketi entuufu, n'olinnya n'otuuka ku kisaawe Entebbe ne bakugamba nti n'otogenda kutambula kubanga visa yo kicupuli. Kaakati gwe era omusango gw'okubeera ne visa y'ekicupuli n'oguteeka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ne management. Naye ng'ate management y'ekisaawe teyaliiyo nga gwe ofuna visa yo ey'ekicupuli. Kati njagala mbuuze, omusango ogusibwa otya ku management y'ekisaawe nga tebaaliyo ng'ofuna visa yo ey'ekicupuli? Obwo bubeera bunafu. Obubwo, igwe nga travola, tebubeera bunafu bwa kisaawe. Kubanga ekisaawe tekikakatako, tekikakatako okufunira omusaabaze visa. Njagala gwe munnayuganda ofumiitirizeemu. Waliwo n'abasaabaze abamu abagenda ku kisaawe Entebbe nga balina tiketi z'ennyonyi ez'ekicupuli. Kaakati ekisaawe management yo kijikakatako okuguza tiketi entuufu? Tiketi ogiguza eri mu ba agents mu tawuni oba mugugomanya oba ogiguze ku online ne bakufera ne bakuwa tiketi ey'ekicupuli? N'olinnya gwe oplaningidde kulinnya ogenda kulinnya nnyonyi, otuusa bali bakuganye kuba tiketi yo teriimu mu system. Igwe olugira ng'ogamba abakozi b'oku kisaawe Entebbe bafere. Olugira ng'ogamba abakozi b'oku kisaawe Entebbe babi. Naye ng'ate amazima gali nti gw'oleesa tiketi ey'ekicupuli. Kaakati essaawa zino tutuuse mu mbeera eya COVID oba ekirwadde kye bayita pandemic, nti omuntu okukkirizibwa okulinnya okuva e Uganda oba okugenda e Uganda olina empapula z'oteekeddwa okubeera nazo ezikakasa nti oli mulamu oleme kutwambuza kirwadde kya coronavirus. Naye bannayuganda abamu ebintu bino tubibuusa amaaso. Igwe ku lw'okuba oguze tiketi, ku lw'okuba olina paasipooti yo oba ofunye visa, n'olowooza nti buli kimu okimaze. Igwe munnayuganda, njagala olunaku olwaleero oyigire ku Edi Mezaya nti nze nava wano Sweden nga buli kiwandiiko kyonna ekyetaagisa nkirina. Era bwe natuuka ku kisaawe Entebbe tewaabeerangawo olunaku na lumu oba mulundi na gumu gwe baali bantawaanyizaako, kuba nagenda nga buli kiwandiiko nkirina ekinzikiriza okuyingira mu Uganda. Era njagala nkulage kimu ku kimu, omanye nti gwe oluusi omuntu oyinza okuvaayo n'owonenya management y'oku kisaawe Entebbe oba abakozi b'oku kisaawe Entebbe naye ng'ensobi yiyo otya? Bw'obeera nga ova mu nsi zino eteri Uganda ng'oyingira ensi ya Uganda, ntegeera, bw'obeera ng'oyingira ensi ya Uganda ng'oyita ku kisaawe Entebbe oteekwa okubeera ng'olina ka yellow book. Yellow book eno
era gante ebere tegeza nti baku immunizinga omusujja gwe bayita yellow fever era mulaba stamp kakati nze Edimezaya I was immunized before I traveled to Uganda yellow fever yino wane Sweden ne bajimpa ne njiteka mukasawu kange era bwe natuuka ku kisawu Entebbe gye baasooka okunsaba ne njibalaga ne bajinziriza tebaajinzijaako kubanga si yaabwe y'Abaswidi naye bw'obeera ng'olina katabo ka Uganda nalaba waliwo bwe babujjako ndoza oba bagenda kubukyusa sibitegeera naye nze akange baakandekera kubanga it is the property of the Swedish government naye ng'okuyingira Uganda oteekwa okubeera ng'olina yellow fever vaccination card yeeno eri well stamped muntegera bulungi njagala accusation ze ziri ku kisawe Entebbe tuzitegera olwaleero ekyo ne kiggwa Edimezaya nga nina okubeera n'olupapula olulaga EU digital COVID certificate mugira bandowooza yeno digital certificate eraga nti no Edimezaya I was fully immunized kati certificate yeno bajikuwa ngogenda kutambula ngomaze okubeera immunized emirundi gyeji ebiri oba esatu kakati gwe batamaze kugema ekirwadde kya COVID tojja kufuna certificate yeno era tojja kukirizibwa kuli nyanyonyi oba oli wano mu Europe ogenda mu ogenda Uganda oba ng'otuse Uganda oteekwa okugibalaga bw'obeera nga togirina trust me bajja kukuba fine baza n'okutwala mu quarantine mu quarantine oba otegera bulungi kati oba n'akutwala ng'ogamba nti management y'okukisaawo Entebbe embi nze neetegeka nefuna certificate yino olwo ne tuluteeka wali tulumaze nefuna kye bayita PCR form PCR form eno okulinnya ennyonyi okugenda Uganda oteekwa okubeera ng'olina PCR form PCR form eteekwa okubeera ya saawa 72 z'ennaku 3 oba ntegedde bulungi ekiraga nti Edimezaya bamukebedde mu nnaku 3 nga tayina kirwadde kya COVID wadde nina certificate yeno nti bangema waliwo abantu be baagema naye nga bakwatibwa ekirwadde kya corona okusinzira ku musaayi gwalina kati eno certificate gye bayita PCR yeraga nti omusajja ono mu nnaku 3 twamukebedde nga tayina kirwadde kya corona ne balyoka bakukkiriza okulinnya ennyonyi era n'olyoka okukkirizibwa okulagayo tiketi yo tokkirizibwa kulaga tiketi wano ng'olinnya ku kisaawe oba ovudde Sweden oba ovudde Denmark oba ovudde Germany oba ovudde wa ne bw'obeera ng'olina tiketi ya first class naye nga tolina PCR form tebajja kukkiriza kulinnya nnyonyi kubanga omuntu gwe batambuza babeera tebamanyi mulamu oba mulwadde kakati gwe munnayuganda ayagala okutambula weeteeketeeke to avoid embarrassments ekyo tukimaze kakati bw'obeera ng'okozesa passport eya Uganda yeno ya Uganda bw'obeera ng'okozesa passport ya Uganda teweetaaga kusaba visa ogula buguzi tiketi n'ofuna PCR of course oteekwa okubeera n'akatabo ko aka yellow fever vaccination ng'oli nnyonyi ng'ogenda Uganda era bw'onootuuka Uganda tebagenda kusumbuwa bagenda kusaba akatabo kayina basabe PCR ogirina ogende wali bakebere COVID gwe bayita rapid COVID test bw'obeera ng'oli okkeba kute oba ontegedde bulungi bwekityo bwe kiri kakati wabula bw'obeera ng'okozesa passport ez'ekika kino tobeera munnayuganda kitegeeza weetaaga visa okugenda e Uganda naddala passport webeera nga teri visa free ku nsi eyo kati nze passport yange ne ya Sweden teri visa free ku Uganda
Chitegeza nino kusaba visa okugende Uganda. Visa ya Uganda bajisabira ku online. Ojuza ka form. Bomara okukajuza. Ka form wako. Nga bajja kudiza kodi. Oba bajja kudamu. Bwe kudamu. Printing olupapula olwo ku hard copy. Hard copy chitegeza olupapula. Printing olupapula olwo. Deba kuzemu ansa. Ngamba gwa ina passport eteri ya Uganda. Kuba banji muzirina. Kastombe irango yu operitizo lupa ploro. Oluna tuka kuchisawe Entebbe. Noraga bibagala. Obalaze yero fever vaccination. Obalaze PCR. Obirina. Ogenza wali bakebedi. Rapid COVID test. Ngaba kugamba. Ntino ngogena limu laini. Osimba laini bakonere mu visa. Otekete bulungi. Eranze edimiza ya bakonere mu visa yange yino. Eruwa visa yo. Ah, visa yino. Ojiraba. Visa yino. Kubange liu, bionebio nani nalimbi lina. Eruwa simba laini, nebakebera pasipoti yange, nti yange, nebankonera mu visa. Nensasula dola za abu wa makumi aga, dola za atano. Atenga jukira, osobola okusasula dola za atano wali, kuchisawi ngo utuse. Obabu osaba visa, ku online, osobola okusasula dola za atano ngo kuzisa kadio, yonamu nsijoli. Beba kudamu, olupapula no printing do mpise visa kwa bo tukali do balagane bakuwa visa erande bo oli nyenyonyi yo najo vudde ngogenda Uganda nga ngogenda Uganda nga wetaga visa do laga kunyo wali ku check in wona oli nyidde ngogenda Uganda kubera ka kagambo paid visa fee paid $50 muntegera bulungi. Bwotuuka ku kisaawe Entebbe tebakusumbuwa. Naye nze Eddie Mizaya bansumbuwamu ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnya December lwe natuuka ku kisaawe Entebbe. Naye ensobi teyali ya management ya ku kisaawe era teyali ya abakozi bakola ku kisaawe Entebbe. Ensobi yali yange nze omutambuze. Nti kakati waliwe kakati kwa ita rapidi test ya corona baka sasuri ya nako online wano bobo ya gadi nze nagenda nenzi juza ka form wako wano kulaini nganjaka nangene nga blichimuchi terede nenzi sasura ka form wako bwena kasasura saprintinga receipt ya kantu wako. Bwena tuke Uganda, nengena wali mu rapid test ya corona, neba kemiranga sirimu mu system. Kuro kuwa nali sirina, receipt ya rapid yako. Neba ngama edimiza ya damosa sule. Enso bite yali kubakozi, baku chisawi yali yangi. Nzena liomo siru. Atampuli inti inga, kuwenda jinji rina mu email. Erenso bi yali yangi okutuuka wali ne sibagama tikambi kumpe ku wifi nsobola kugula email yange mbalagerichi receipt katolugira muna Uganda lokuba tetwagala mazima ensobi nayo nga tujisiba kuba ekisawe nti babbi ninga busiru bwange kati ntuuka okuva e Uganda nkomewe Sweden awe wali drama era njagala owulirize. Abantu banji bakabira amaziga ennyonyi zibalese nalaba kukuba na Uganda abasukke 10 nga bali awo bakaba ennyonyi zaabwe zaabaleka naye nga bali mu kuyombesa management ekola ku kisaawe bali mu kuyombesa abakozi abakola ku kisaawe ne babavuma buli kika kya kivumo naye nga ate ensobi yaabwe ababasaabaze tebanga ko ya management ya Entebbe Airport. Ne Eddie Mizaya nino mchala gwenda yita. Nga yali fly to Dubai.
ne mugamba nayo manya ensobi iyo omukazi n'avuma ebivumo nga mutwalo igwori mbega kasajja gwe watutama buli kimuwe fuula amanyi nenge kyamazima kiri nti ensobi iye kijja kitya bw'obeera ng'ova Uganda oteekwa okubeera ng'olina visa igwe afuluma obufulumi ne kati nze nali nkomawo waka nkomawo Sweden nali neetaaga bwetaazi kulaga katabo kange nti nzira waffe e Sweden ng'olina okubeera ne tiketi buli muntu yenna alinnya ennyonyi abeera ne tiketi naye weewale okubeera n'ekicupuli kya tiketi abantu abamu ku abo abaali bavuma abakozi b'oku kisaawe baalina tiketi ya kicupuli nga terimu mu system kyokka teyagiguze ku kisaawe kyokka tali mu kuyombesa bakisaawe abakebedde mu system nga taliimu kati ensobi y'ekisaawe ebeere giddewa genda okwate bali abaakuguza kicupuli kya tiketi netovuma bakozi ba kukisaawe bote balina musaawo mbajjira bannayuganda kaakati Eddie Mizaya nina okufuna PCR form ekujja e Uganda ekukkiriza okulinnya ennyonyi nga bw'olina okufuna PCR form ekukkiriza okuyingira Uganda oba okufuluma ensi gy'olimu jjukira PCR ya nnaku ssatu ennaku ssatu ze ssaawa 7:00 kakati Eddie Mizaya nasoka nefuna PCR mu kibuga eno najifuna nsambya mujiraba bwe nafuna PCR form eno najifuna obulayi ennaku bbiri ninye ennyonyi naye mbala nti ezinaku zibeera ssatu eba ekyaliko ntuuka ku kisaawe Entebbe nga PCR form eno terimu mu system era bwe natuuka waliwe bakeberera arrival mfe abafuluma ne bateekamu ne basikaaninga nga sirimu mu system ne baŋŋamba ekigambo kimu Eddie Mizaya olina kicupuli kya PCR era njagala nkukakase gwe munnayuganda eyebeera police case kuba oleese ekicupuli ku airport ab'oku airport bankwatibwa ekisa ne bandeka ne baŋŋamba nti Eddie ennyonyiyo esimbula saawa 5 check-in ekoma saawa 5 otuuse ku kisaawe essaawa 1:15 oli mu time genda wansi ku arrival bakukebere test ya covid bakuwe PCR era bakuteeke mu system ekyo kitwale saawa 2 Eddie Mizaya n'enzirukira w'ekikumi no kasoke nzireke emabega nasoka netwala PCR form eno nga teri ku hard copy ng'eri ku simu netuuka wali we bakeberera n'enjibikkula omusajja n'angamba Eddie tetwagala form ya ku simu genda ali ofune hard copy printing olupapula lumu ku airport hard copy ya 10 naye ng'ensobi era si ya airport yange dwaki Sava iri mu kibuga nga mpulintinze kopi ey'ekikumi. Bobano, bali fruteka ubeyi ya weyo na jebagati business. Era bankube 10 okupulintinga olupapula luno olumu. Trust me. Echo, kyankosa nnyo na nyiga. Nenga ate sina kunyigira bakozi. Aboka duka kaliwe na printingira. Nenyigira n'engamba ndi musiru. Nalivudde gye mvudde nga mpulintinze. Ntwala hard copy walinga banga mba icho chichupuli. Gamba zo kusikani ngati icho chichupuli. Biebili biemba buulide. Umusati angamba genda ku arrival ofune PCR form entufu. Nziru kemi sinde. Jukilo obude buge nda banga ambi etine tuwala sawezi. Nsanga laini. Nga bantu banji ba parkinze. Badi nda kubake vera. Chokanzo obude buge nda. Wabone bananga banana obude buge nda tukena kulinye nyonyemu. Eddie Mizaya nemkola empisa embi nempita mu layini neŋŋenda nga nnyomba nentuuka ku bannansi wali ku kiriniki we bakeberera ne mbagamba ennyonyi endeka biki okutuuka wali lucky enough Katonda nannyamba nga mulimu abamanyi Eddie Mizaya mu bannansi ne bangamba Eddie Mizaya kuulinga what is the problem
nemba bulira banansi ne bakwate simu ne bakubira company yeno kubabo bali kunukulika simu ke simu yabo yino zizino wan ne bakubira ne bakamba talo mwakebedde edimizaya client wamba mita edimizaya ne mumu wa pisa reform teri mumu system abasajja nga kitufu sirimu mu system kitegeeza omwami oli yakebera nga sirimu system nango bananga bagenda bakebere wansi bakuteeka mu system baku yali mutuufu kakati bandaga perist fees emitwala abiri mweji eyo rapid nga basente bazitimba wali nsasula emitwala abiri mwetaano nsobola okutaasa flight yange naye nga nzikiriza obwongo nti bampadde ekicupuli kya PCR sinsobi ya management ya airport. Airport yo yakola omulimu gwayo ne bakebera oleesa ekipapula kituufu nga kifu. Ne bankwatibwa n'ekisawo butankwasa police kuba yali badde eri police case. Nakati senga ndi mukomera. Muntegeere bulungi. Kitegeeza abantu bano bonna be nasanga mu layini abaaka abamaziga. Ennyonyi be zaale kabenda labaka abantu nga kikumi. Bangi baalina egundi ngei yange case. Nga batutte empapula eza PCR enfu, oba abamu balina tiketi enfu, oba abamu batuuse ennyonyi egenda. Nga balekeddawo check-in. Njagala bannayuganda mu kitegeere nti omuntu ne bwe batomwagala, owuliriza amazima. Abantu bano bankolako rapid, speed. Ogwo mukisa gwange ne bampa PCR form yino eno gye nafunira ku kisaawe Entebbe era ne bateeka mu system baji bankebera saawa bbiri n'ekitundu ne bagimpa ku saawa ssatu n'ekitundu just saawa emu nga check in etandika saawa nnya era olwagimpa n'enziruka waggulu we bakeberera nga mwendi mu system nga bantaddemu bankebedde wano wansi. Ne ngenda ne bankebera check-in. Ne ninye nyonyi. Ne nzije Sweden. Njagala nkubulire gwe mu Uganda. Ennyonyi ekuleka. Olwa mistake sizo. Nga gwe traveler. Nze sijja kuteeka nsobi yonna. Ku bantu bakola ku kisaawe Entebbe. Oba ku management. Kubanze nalaba nti ensobi yali yange. Nze nagula ekicupuli. Nagenda ne nteekawo sente zange ne bampa ekicupuli nagenda mu kirinike y'ekisiru. Kati solution okwewala ennyonyi okuleka okwewala okuyombagana n'abantu ku airport kubanga guyinza n'okuviramu omusango. Nkusaba keerako bw'oba omanyi oyina ennyonyi ya ssaawa mukaaga ogw'ekiro ssaawa 12 beera ng'otuuse ku kisaawe bakere balabe papula zozo nanti zikola zezo. Techikugana. Eubida ngugenda ankera. Techikugana kuhita yore ero. No genda walimu kiliniki. Entufu joma nyaba gendo kuteka mu system. No wami tuwaru jaba habili mwe tano. Neba kebeda neba kuteka mu system. No kuma wengera. Okutambula ngumanyoli mu system. Mbega hili demu abasabaze. Mwe wale. Okukola PCR form mu bukiriniki obw'ekisiru bajja kukufera nganze be banfera era kirizo bagana nange nnyonyi yali esobola okundeka era yali endese ekyannyamba nti nze nalinako kasente ku kadi yange n'ensasula emitwalo 25 naye njagala okubyamu akafaananyi waliwo munnayuganda ava e Kampala ng'akasente konna kaweddemu holiday addayo kunoonya kapya. Njagala obalemu banda Uganda ave Kampala ngalinya bano bagenda Dubai bagenda mu nsi lwezityo taina mu wadde backup ya kasente abakulese bagenze kubulubalo ku droppinga bonga baddayo ogenda kusigala uweka ngoyombagana n'abakozi bako airport obavume buli kika kya kivumo kubanga bakulekseze ennyonyi neno tutunula noto sobola kwekebera nga gwe nti papula byentu tebi badde bituufu. Duwachi mvuma abakozi bali. Bakoze musango chokolo mlimu guabwe. Ngawe bayino kukukola.
By the way, njagala mbategeeze. Inze natuka kuchisawe cha nyonyi Entebbe. Chiri systematic. Bwe nali ngamba nga tu arrival, mve Sweden ngende Uganda. Nyingira Uganda. Aga katonda muguru ekinene nnyo ku airport na mara weda chika asatu. Okutuke bila. Buli kimu ne bakuta. Ebisigadde bibeera bibyo kunonya migugu jobo inabeera nabyo maliriza. Naye nga bo okukirya linga kitwale dakika 30. Okuva mu nnyonyi ne batukebera wali yuwaleta yere buku genda wali bakukebera yegundi covid genda wali fabetaga visa bajikone kyatwale dakika 30. It is so speedy. Namatira nnyo enkola yaabo. Nime nali nkomawo ebyo ne byantukako since obya abakozi ba ku airport. Bwali munafu bwa mutwe gwange. Dwachi nagenda mu kliniki ekisiru. Kati gwe ennyonyi gwerese nga tonaba kukyawa abakozi ba ku airport. Ensobi soka we checking. Dwachi ennyonyi ekulese. Otuse mu budde. Tiketi oyina yeyo. Eipapula byo oyina byebyo. Oyina visa yeyo. Bwobeera nga oyina ebipapula ebituufu. Nga bwe mbikusomedde. Tosobola ennyonyi tosobola kukuleka. Ng'otuuse mu budde. Ebipapula byo n'obirina. So igwe muna Uganda nga tonaba kunenya. Muntu yenna. Nga tonaba kunenya mubi. Aze n'amenya ennyumba yosoka weebuuze. Ennyumba wale soji sibye. Bakusaze ensawo. Essimu wagitaddewa. Mane pasi wagitaddewa. Kati lwaki onenya airport. Inza amazima. Gali nzisa. Airport. Ya Entebbe. Tebagitunda angako. Sara wa mukozi yenna akola ku airport nga mu China. Eyo ebeera propaganda. Abantu bonna be baleka ku airport ebeera nsobi yoyo omutambuze. Tebeera nsobi ya management. Ebyo be bagamba nti ku airport kuliko obufere inze tebanferangako. Era okunfera okunguza kino ekipapula ekya PCR. Bwari busiru bwangeze nagenda mu kliniki eyekidongo. So njagala gwe travela nga maliriza omanye. PCR entuufu genda ku Entebbe ku airport bakukebere bakuteke mu system. Awo berengo lisechuwa. Okusinga okugenda eri simanyi gundi yaina kliniki, simanyi walo kliniki nene ngende mu dwaro lyejini bagenda kukufera. Ovuge motoka banno bakutwambu bakutwale osibula abantu otuke Entebbe. Nga tuli mu system. Atenga gwenzo obutabera mu namu kisanga edimizaya. Basobola kukwata ne bakwasa police kubanga olese ekichupuli ku kisaawe. Oyebera police case. Singa nange nazaala omwana alina obwongongo bwa edimizaya. Omuwagatali ko suno. Nange nandyesumyeko.